ndi mu ku reportingira abantu bagenda okuziika wabakamiri ate bava gye baziise ne bajja bapa mu Mityana mu town tebayinaako ate nkubuulira yeeyita omunene Kampala bagundi mwe mugenda kuswala mwenze mbabuulira Father Chibi mu kuziika gundi mu kusabira omwoyo gw'omugenzi radio yagamba mukolerere obulambo bwammwe Lupio Chegede yali alina message gyasindika tekikugasa kuvuga renjuroba yabukadde 25 nga kubijje wammwe gwe bakuziika buli omwe agenda kudduka ali awo mu mbeere eno nga wogitunulya kuba ogituwadde olowooza lwaki amateeka tegavangayo kukola ku Palaso amateeka ng'oggyeko emisango egimu nga wona alaba madda nti state esobola okupikinga interest yo mangu ddala naye kati ku musango guno gwe walaba pate eya Alien Skin teyawaaba kubanga ye Alien Skin mwana wa street ate mwana wa ghetto ye yamanya n'amanya nti ono anoonyaako masannyalaze naga asijja gakuwa Uganda n'Emmengo baagisanyukira nnyo kubanga enkuka alerabisa Buganda ng'ate ffenna tuli baana ba Ssaabasajja Kabaka kaso wange oli ku ttaka lya Buganda fe abamu tuwasiza abakyala Baganda ekitegeera abanyidda yola Katikkiro wali omulabeko ng'agamba nti oba bannaayi so enkeera nga lumu ne tugenda kuki naye kati nga nkujja mu nkuuka omuyimbi omwami Palaso amanya amasannyalaze gye gali tegaliwa Alien Skin era ye abala nnyo ebintu bya trend ebyo by'amasannyalaze kyova olaba bwe yayimiriranga ku stage ayimba wateekamu oluyimba lw'abanene ate ateekamu remix n'ebigambo ebiprovokinga ate Alien Skin nga kyawala mu kyo okuliyetingawo beef eri yabeerangawo eyaba BBC Bebe Cool Bobi Wine Chameleone ono yanga yabigaana Alien Skin yabigaana onfuna bulungi at any given point tewalina ngalezo bwezenkanankana naye bali benkanankana bajjira olumosi mu biseera byebimu ono tebajjidde mu biseera byebimu Alien Skin myaka 3 Palaso yayimba n'alemwa n'akyusa n'amanya ne gadda mu Lizard kati nalabye akaaya ne linnya lya Kimenke ayagala linnya lya Alien Skin nalyo okumayanga Palaso endonge mu agiwuliddemu yenego omusajja yakwata industry emyaka 2 miramba n'atutira sente empitirivu nga ina nalonda ne mala Palaso genda mu studio yimbe bro zigenda ne zimuwubya olaba yakyusa ne style kati ayagala yimba nga Alien Skin Palaso ensite kumanyiddeeyo ekumanyidde gwe mu style yo sabatatu wamulabako nga ayimba raga era ko kuyimba raga Abdul Mulasi era Chameleone yamuwabya yalaga wali wakati osigala mu originality yo ofuna bulungi kati Palaso kubanga ate omuyimbi bwamala n'aseerera n'agenda abagenze Kampala temulinga abapromoter lanze ntunulira abayimbi abatuyisaamu amaaso fe bapromoter tetugenda tubeerawo atandikira mu nkuuka era byasala busazi bwe biti ne bidda muki ku lwaki bwe twaviira mu nkuuka erinnya Alien Skin n'efango niryali waggulu nga tokability buli mwali mukoogera ku Alien Skin mwamulabye bwe yazze wererere bannaye yazza ayambadde akagoye simanya ng'olubugo akati bannaye n'abuuza tewali muntu simanya gundi basuutu soja muli wakiyamba ndunga munamawulire wakiraba wawuli ayayogera nti ate Palaso yazze naye oyinza okugamba nti enkuka yayimba kati Alien Skin ago gemaanyi galina ku media social media kubayimbi bonna abayimba mu nkuuka wawulirako tukabite y'omuyimbi yenna nga sheewedde enkuuka abasebo ne banyabo mbandiza bali ku nkola ya video ku mukutu gwaffe omuganzi guno gwe tukwasaganya mpola ate ne tubanga twongera okubawa interviews ez'enjawulo muntu ku muntu nsonga ku nsonga 225 nabagamba nze amale biganye mbimala ntya mu exclusive interview ez'enjawulo bampita rupi nanyini kabiri nanyi industry amanya yagwalita bapya Mr. Mbaleta 225 King of Analysis CEO RP Promotion ngate ekyenjawulo nakulwairo ndine Generation Promoter agenda kumbuli obanze yeyitabwe CEO oba ne CEO so mumbere eno n'abatukobera wali kumnyenye egwanga of course exclusive tubaterayo ka part katono nnyo kumnyenye egwanga program ekiguna tubaterayo akantu kati nnyo dakika nga 5
5 ebisingo bijja kumukutu ndenne wali kumnyenye ku kyebayita kyenda katonyoze munana Metro FM nkutera ya malobozi ga promoter agenja ulu countdown esingo bunene so nakulwaero negatako kubanga 225 ono speed gwe tulimu ya yiri nsonga ku nsonga so ndi musanyifu okusinzira Makinde wano nga neera mu mbeera ye Makinde mmanye kibuga kya masanyu kibuga kya bayimbi kibuga kya ba promoter kibuga kya batutumufu so negatako kubanga nyandiza generation promoter atubulira abadde kuki embeera etambula etya era obulambu gamba general promoter gambo tya ndi bulungi ogambo tya obulambu gamba ki mukama atuwadde obulamu tunulire endongo egambe etya obulambu gamba butya endongo simbi business yaffe eri wide okay oyogedde ku kibuga Makinde kutandikira ku wotandikidde nayinako ekirowoozo ky'okwesimba ku bwameeya bw'e Makinde nga njagala ngifulira Las Vegas ye Uganda nga wano bwe tugenda okusooka okutongoza okwetunda ng'emisana abantu bakkirizibwa ne babba amasimu g'abantu kyere gamba bandinyumiddwa obwammeeya bwange naye ekirowoozo ky'obwammeeya nakiyimiriza nga njagala Las Vegas ya Uganda Makinde nga poliisi tugenda gisaba esooka eve mu Makinde mwetayi tukibuga nga tekirimu poliisi zino kooti zonna nga ngenda ziwera nga mmeeya osegedde era pozi ng'ekirowoozo kinaakyukireyo naye ekyeby'obufuzi n'okwesimbawo nakiyimiriza so Norbert Events akulaba wafuna nnyo erinnya bawegulira nnyo erinnya mu kuteekateeka ebivulo ebyenjawulo okuva mu lockdown paka olunaku lwaleero Norbert Events weyeegulidde erinnya okuba nti generation promoter omwaka oguwedde gw'omukubale n'ekivulu ekisinza amaanyi ekye of the year omwaka 2024 ekivulu ky'omwaka ekya Regi Cricket Oval so tutandikirawo tuba tuyingira omwaka guno ne tuba n'ebivulu omwali enkuuka ne tuba n'ebivulu omwali Empere Festival ebivulu ebyo ne bitambula mu kutambula twalinamu emboko ne zivuga empi ne zivuga ebikono ne bivuga wabiraba tuwabiraba generation promoter nabiraba ebyasinga okwogerwako ennyo nga tumaliriza omwaka omukadde nga bwe tuyingira omupya yali enkuuka naye nze nina ate ekirungi kye najja mu nkuuka nga situnaba kusala kujja mu mpere enkuuka y'omwaka guno oguwedde 2024 njala okwebaza mwami Abitex oyo legendary promoter atagenda aganya okulitayalinga naye tujja kukola naye tewali buzibu alinga President Museveni buli generation ayagala agibeeremu akyuka ne generation nga bwekola enkuuka y'omwaka guno twagala okwebaza omutesite Abitex ne CBS oy'omwaka guno tebaddeemu byabufuzi njawukana mu byabufuzi tebaddeemu njawukana mu mawanga tebaddeemu kusosola na kusosolebwa yateekateekebwa bulungi tebaddeemu kukasukira abantu bucupa buli mumpitambi na musulo generally ekifaananyi kyali kirungi buno obwowulira obuvaayo butonotono bwe beerumaaluma tebugwanidde kwogerwako era kyova olaba n'emmengo teyavaayo kubaako mbeera gyeyogerako bantu oba ekivumirira kitya buli omu kyagala okuwulira buli omu yavaayo n'agamba mbu mu nkuuka aliye ne sikini ne fango ne baakuba abantu naye njagala okujjukizaako abatulaba enkuuka okumala emyaka gyonna egizze ebadde tebulangamu obumulumulu bwe butyo enjawulo y'omwaka guno we yabadde nti abakozi b'effujjo baafuliizingibwa nnyo era njagala mbajjukizemu abatulaba ekigambo eggaali geto ez'enjawulo zirina amagaali zirina gangizi ez'enjawulo naye ng'omulimu gwabwe omukulu mu bivulu byaffe bino bye tuteekateeka kunyakula masimu kunyakula masaawa ga bbeeyi kunyakula nekiresi za bbeeyi ofuna bulungi nebasaba za bbeeyi bo batwala bitwazi kati abantu abo bulijjo mu bivulu byonna ne bwe tabankuka babaayo in fact ebivulu ebimu nga bwolaba ennabuga bwe Masaka Boxing Day Sandy Beach yes Boxing Day ne Easter Monday ezo eggaali abaana beeteekamu ne ssente ne bapangisa ne zikosta ne balinnya ne bagenda bagenze kukola kati ku mulundi guno mu nkuuka we bajja beegwako n'eggaali eriweera established eya Fango
ngate yo si ababbi ba masimu si abatwazi ya maintaining law and order in a very local way obo mfuna bulungi maintaining law and order in a very local way mfuna bulungi but tebakkiriza banyakula masimu yijuwa bula nti engatto tebakkiriza muntu ava ali disorderly gokwato ti akachipo kakasukira omuyimbi ngayaze kusanyusa efuna era yagezako kasuka akachupa yagezako kakasuka zalisa wanga 10 kitundu nga bebe kulu ali ku stage baka bakira mu banga nga kizungizi naye yali oyo yakoma bamukuba emigere kilomita nga 45 kati abaddako naga obo mfuna eyo order Buganda ne Mengo bagisanyukira nnyo kubanga enkuka alera bisa Buganda ngate fenna tuli fenna tuli bana basaba sajja kaba kaso wange oli kutaka lya Buganda fa mtu wasiza bakyala Baganda ekitegeera abanyina fa bafumbiddwa abami Baganda kati ebintu bya kusula mawanga tebikyakola so kati we tuva mu nkuke yo order yola katikiro wale mulayeko nga gamba nti obaba naye so enkeera nga lumu ne tugenda kuki naye kati nga nkujja mu nkuuka omuyimbi omwami Palaso amanya amasanyalaze gye gali wa Alien Skin era ye abalanye ebintu bya trend ebyo bya masanyalaze kyovolaba bwe yayimiriranga ku stage ayimbo watekamu oluyimba lw'abanene atekamu remix n'ebigambo ebiprovoking ate Alien Skin nga kyawala mukyo okuliyetingawo beef eri abeerangawo yaba BBC Bebe Cool Bob Wine Chameleone ono yanga yabigaana Alien Skin yabigaana onfuna bulungi at any given point tewalina ngalezo bwezenkanankana ne bali benkanankana bajjira olumosi mu biseera byebimu ono tebajjidde mu biseera byebimu Alien Skin myaka 3 Palaso yayimba n'alemwa n'akyusa n'amanya ne gadda muri Zadi kati nalabya akaya ne lalinnya lya Kimenke agala linya lya Alien Skin naliyo okumayanga Palaso endonge mu ajiuliddemu nego omusajja yakwata industry emyaka 2 miramba n'atutira sente empitirivu nga ina nalonda ne mala Palaso genda mu studio oyimbe bro kubanga muyimbi mulungi naye kati zino wevu zigena ne zimuubya olaba yakyusa ne style kati agala yimba nga Alien Skin Palaso ensi tekumanyiddeeyo ekumanyidde gwe mu style yo sabatatu wamulabako ng'ayimba raga egeza ko kuyimba raga Abdul Mulasera Chameleone yamuwabya yalaga wali wakati bategera ko ja Abdul so ezegedde sigala mu originality yo ofuna bulungi tera abayimbi bafa bava mu western nzemba wabula nembagamba sigala ngoyimba olunyankole market y'abanyankole mala ejja kulise kuwe osegede bulungi nego bayagala to yimba ekyuseko Red Mariam yaddawa yayimbanga lunyankole nakuba hit tindati nate nadda mu Luganda mbwa ankoye market yo obojibuzabuza kati Palaso kubanga to muyimbi bwamala naserera n'agenda abagenze kampala temulinga ba promoter lanze ntunulira abayimbi abatuyisaamu amaaso fe ba promoter tetugenda tubeerawo ekyo kulabirako ekyangu wali badde olabira ku Abitex n'olabira ku Sebatta Sebatta abadde amaze ebbanga kingateteka kivulu ky'amaanyi tagenda mu myaka nga 2 ne Abitex mu mwaka gumu asobola okuba n'ebivulu 3-4 oba nfuna bulungi kati mu abayimbi mwetereeze tukiridde nga lumu Mpere Festival tulaba ebikonde n'enkokola ebyali ku stage ebyatandikira mu nkuuka era byasala busazi bwe biti ne bidda muki ku lwaki bwe twavira mu nkuuka erinnya Alien Skin n'efango niryali waggulu nga tokability buli mwali mukwogera ku Alien Skin mwamulabye bwe yazze bannaye yazza yambadde simanya nga olubugo akati bannaye n'abuuza tewali muntu simanya gundi basuutu soja muli wakiyamba ndunga munamoli wakiraba wawuli ayayogera nti ate Palaso yazze naye oyinza okugamba nti enkuka yayimba kati Alien Skin ago gemanyi gayina ku media social media kubayimbi bonna abayimba mu nkuuka wawulirako tukabite y'omuyimbi yenna nga shewedde enkuuka ngojeka Alien Skin kuba abantu na Alien Skin kati Palaso yekyo yakiraba
nagamba omusajja ono ng'atuleske nnyo tulina kumukwata t-shirt tuzisike omanyi kubanga muli mu race naye ng'oli olaba tosobola kumutega gwe ng'olina kubanga amugezaako okusika ku t-shirt ye omukwate kati Palaso kye yakola wala agenda mu mpere era addamu byemu bya provokinga alien mu nkuuka anfuna kati abaana baali balinye stage kuteekayo programu ya alien kubanga Palaso oluvaako alien yali addako kati Palaso olwalaba opportunity eyo ne batabinire baagala balipire chance bwayagala kusigala ng'akuliyetingawo engeri ya battle line ti Palaso against alien you will never be equal Palaso ne alien Palaso tolituuka ku level yakuba nti okopini eyo competition terinawo waliwo ne bempuli abapikapika awo mbu simanyi abakole battle teriyo at the end of the day batani agifunamu Palaso yagyetaaga Palaso yanoonya battle yeetaaga battle kati nedda kankubuuza kati alien skilo genda mu asende meka kukoyo battle mbu milioni 10 azingiza mu week emu Palaso yayimbiranga milioni 10 kati asaba milioni emu z'amafuta kitegeeza kubona ani afunamu mu battle era kyovola bali kubuuli alien tasobola kukkiriza battle eyo kati kulwaki kubanga musajja mugezi alengera wala ne battle zonna ezaabeeranga wenkadde era waabeerangawo pate esinga okupushinga nga ye esinga okwetaaga battle tulaba bebe kulu kamilioni Bobi Wine bebe kulu the most recent Shiba the most tuve kuba kale kubani Shiba Sindi Shiba baamale banga dene nga bamusaba bate ninga bagiremera siba kiri yamala kumanya nti omwaka oguddako ngenda kuzaala anti yo mukazi asobola okumanya nti kotekene ngenda kati kaba ndiyemu omwaka guno nzaali n'amanya nti agenda mu livu naye akuzaala n'alyoka gaba bato kati waliwo omulala asaba bato Spice Diana asaba Shiba netayagala jimuwa ofuna bulungi kati alien Palaso tesobola kubaawo era tegera ne bwe liba yakubaawo erijja myaka nga 10 mu maaso tukiridde mpere era Palaso yalinya stage era na provoking alien ngensi yonna eraba simanyanga bino byabanene Palaso tobangako munene ate njagala mbuulirira abatulaba bategere omunene yaani omunene yayina ku account billions of money yayina mu bika ngaine ebikalu atambulira mu motoka etazikira ese kulwachi ese baako 24 chi ngenfufu katononyeka nkonyimize kibaita abanene okimanyi nti noffe fa abantu ba bulijjo oba otambulira mu motoka yo ng'oli mu kibuga olina wootuuka ne nakasole kenyala nkonyimize nali ntambula ne muzeeyi wange wiiki ewedde naye alina akantu keyogera ne ngamba bannaye abanene okimanyi zino emmotoka zaffe dupi ze tuvuga bw'otuuka wali ng'agenda ku Jinja Road awo tonatuuka ku EC Electoral Commission awo yali wakadde okimanyi owulira suweji ng'ewunya kituufu omuli kati olikyali bubi olinganzi kulwaki uliriza kulwaki emmotoka yo eri mu mbeera mbisi y'abanene emmotoka y'abanene tasobola wulira nti esi ewunya batya ebamu simanya gundi si esi suweji kulwaki emmotoka eba etokota endeberamu tezikka wansi wawa tewayingiza mukka nga esi okitegeera abanga alimu oba njogere ntya akawowa kabira kati omwezi wiiki ewedde emmotoka ya muzeeyi wange yali eri ku service taata wange omu sijja mwogera mannya kakati tempulalire kubanga nze yange ye yaliwo awo naga mutabani nyamba onvugemu ondropingeko ku Sheraton omala ogende mu bibyo kati muvuga kubanga muvuga muyisaawo ku isi jukire nebulamu ffe vugezi muziri wansi nagenda langa tuka ku Sheraton awo kumpimpi ne isi ngaga nga you man ngamba you man suwaji ndio tunawanga nenya musendeberamu nga mutta nga muse ekivundu kitegeeza ye gyatambuliramu ebe etokota tawulira ko kusuwe jibti mu kibuga mulimu ki tayina lusulu afuna kuva tawulira binya kati gwe ng'okyavuga emmotoka n'omukazi nga yakuwampe sikurapu yali ejjuba eriko namba za Juba wagikyusa langi neva mu white n'ogisa mu blue ng'olinya stage ng'olangira abantu nti oli bino byabanene
Palaso gwa kyapangisa wano eruwafu wali omunene asula eruwafu ayitawo buyisi ng'agenda mu kizungu waggulu okategedde kati naprovoking ebigambo bingi bwa provokinga alieni simayanga bakugula buutu simayanga ne bakusiba mukwano Palaso kankunyumiza ekigambo kino munaye Luzira si ntaana nti webaziikamu omuntu tadda ate omusajja yenna kizibu kyakwewala Luzira kubanga n'abanene bangi tulabyeko kati ne Besigye munene ali Luzira saawa zino abanene bangi betubajje muwezi babasibako yaliko IGP General Kale Kaihura yalinnyako ku Komere kati gwe Palaso bwoyimirira n'olangira mbolangira alien mbo bamusibako Luzira kitegeeza gwe mujigga in fact gwe Palaso njagala otegeere kuba kutwalako Luzira ndabye wayayanye nyongo yononye motoka za alien teri muntu wa bulijjo agenda Luzira ne bamuta mu wiki 2 beiro nga oli wa bulijjo my brother osegede kati njagala Palaso ategeere kwa kinjogera ebigambo njagala ategeere the war he is trying to initiate it will not work funa bulungi ekirala Palaso muri bubi nnyo kuba wenjogera bino nja kuyingiza mu nefuma yanja nga family mukwano bwe mubanga ku kijjaje babaziika tekuli na toyi yakupa mamu nkiddamu kyogera nze nkyogera Dr. Jose Chameleone sebo muganda wange goli nkwagala nnyo naye erimbe era lwava kumwe naye mukyali bubi bwobanga ku kijjaje babaziika tekuli toyi yakupa mamu toyi eri decent wanga enze bino byenjogera ndi mu kudirect ndi mu kwogera ninabe ndi mu ku reportingira abantu bagenda okuziika wabakamiri ate bava gye baziise ne bajja bapa mu Mityana mu town tebayina akoma ate nkubulira yeeyita omunene Kampala bagundi mwe mugenda kuswala mwenze mbabulira Father Chibi mukuziika gundi mukusabira omwoyo gw'omugenzi radio yagamba mukolerera obulambo bwammwe Lupyo Segede yali alina message gyasindika tekikugasa kuvuga renjiroba ya bukadde 25 nga kubijje wammwe gwe bakuziika buli omwe agenda kudduka Osegede twate milioni 3 milioni mu kitunde ebewedde omanyi kitegeeza era in fact wano ku Lupi kwengelo soko okusabira eggwanga lino mwe n'abalabi ba program eno ne government ya President Museveni nawe Dr. Jose Chameleone kino kikola ku lulwo njagala tulonkinge campaign yo ganti Dr. Jose Chameleone n'ebirungi byakoledde eggwanga lino wali baafudde aziikibwe kololo kubanga okufate ko wali kafenade kubo tulifa ne Chameleone nze kubitibwa byo byensuubira nga esawa y'envanyuma etuuse seegomba bakuziika Mityana kalangalo mukwano tugenda kuswalanga eggwanga ne music yenna kololo ayinza okudibizibwa so tusabire Chameleone ne bano ba Palaso nedda bo batwale kalangalo naye Chameleone tumusabirewa kololo kubanga kijja kuba kyanna kunyoba sitabo mu myaka egiriddako obutalaba ko okujja Uganda mwina kumala gena Mityana atuuke ngaga really sitaba amuteeka wano bamutereka wano doba tukiridde kijja kukwayita banene temweyita banene muli bubi abanene mu ggwanga lino batono nobati tukirire mu mbeera eno Palaso alumbe wakawa Alien Skin Lita Dancehall muyimbi mupya nze agenda soko musabukula mu exclusive interview masawo ne ku TV tujja mufuna so mukulumbe wa Palaso mukulumbe wa Alien Skin binje byayogerwa abamu ne bagamba Alien abali tagambwako aliyose kino nekiri tuba tukyali awo mu mbeera eno ngawo gitunulya kuba gituwadde olowooza lwaki amateeka tegavanga yo kukola ku Palaso amateeka ng'oggyeko emisango egimu nga wona alaba madda nti state esobola okupikinga interest yo mangu ddala naye kati ku musango guno gwe walaba pate eya Alien Skin teyawaaba agala bamusibe n'omutusiba bamutwale Luzira bantu bakole hashtag free Palaso ne tuvayo ne tugikola ki ne tugitegeeza kati akakatambi akoze eki sigamba nti ali waggulu w'amateeka in fact ogwo omusango gwe yazizza it is a capital offense wasibirwa Luzira balina kusibirwa mu prison uniform ya red
naye ono gwe bazzaako omusango talina gye yawa abawadde era waliwo bwe nawulira palaso nakuba n'oluyima nagamba mbusimayanga kikubira polisi ye ali ku bbeiro yagamba nze okwewala ebiyinza okuddako kantegeze polisi bano bamprovokinga balabika baagala kundaba nga ndiruzira polisi jango oyingire mu nsonga z'abaana abali ebwera bakasuka amayinja mu kikomere ewange ekirala palaso talina kyafiirwa mu bino kitya kuba talina kyayina palaso tamanyi bbeeyi ya Range Rover kebbanga lyayimbidde ofuna bulungi kuba n'emmotoka gyavuga ya mukyala ate kati pakiti kanjogere kano kabere ka disclaimer mwenna abatulaba n'abalaba channel eno palaso oyo mukyala wo yamuteekamu kasente yampangisiza n'emunyonyi mukyala wa mukulu we South Sudan ye Juba era palaso tofunanga obuzibu ne bagamba nti aliyeni eyo njagala ndabule n'eggwanga nga liwuliriza kubanga bali abantu b'e South Sudan emitima gyakaluba gyafa palaso nkulabula wegendereze nnyo onfuna bulungi kinjagadde nkayisemu nense kategeere so wetuvaawo Norbert Events kutukuba ebintu ebitandise omwaka kuba tukyali mu January bapromota bavaayo babaninga palaso ne Alien Skin okulinnya ku stage bapromota bayita mu capacity kyekubaninga abayimbi bana babiri era lwaki olowooza kivaayo bapromota bannaffe abamu they joke a lot engeri gye tutegeka bannakatemba music ati naffe katemba yamala n'atwambala mukko bakakati omwaka ogwedde twalina meeting ne General Salim Musale naye nga bwe twali mu meeting twafunamu awo mu mbeera eyali nga tetumanyi ministry mwe tugwa kati fe abaali tetumanyi ministry mwe tugwa teeka ki mwe tubaningira omuyimbi temugwa mu ministry ya culture byebiri byengezako kujjukiza nga nakajja mu ndongo ngera baboycott bataddewo mbu tugenda tuboycottinze palaso tolanze abasajja abo baali bankyawa nnyo naye nabeera nga mbalaga kituufu toyina Uganda is a free market economy gogamba otya nti palaso tetugenda kukkiriza kuyimba oyisaba sente nyingi wabasaba sente nyingi tozimuwa muleke tegeka abajja mu budget yo ofuna bulungi kati nze era sikkanya nabeera ne babaninga nange naliwo naye nali sisobola kulaga face kubanga nali mmanyi bali mu kusaagamu kwanedda tetugenda kubanga tekwali kusaagamu video wagiraba ngerimu ne hajikete era hajikavuma mutumalamu amaanyi fe tubalabirako naddala hajiketi nze y'omu ku basajja benda babwenti n'olutiko ne lummera kuba nirabye mulabirako bingi nti tali mu competition nti ayagala Norbert asiraane bibamu ku basajja bempe ekitibwa mu ndongo muno hajiketi mwami balamu mwami Abitex mbawe ekitibwa naye nze njagala tuba tusokole kintu tukikole nga sikyakusaagirira endongo ya Haji Kavu Market yali ya Spice Diana eri ku Serena Hotel sibo kidi omwami Abitex sola musalya musango kubanga tewali yayimbayo ku stage ye naye kakati palaso ate mwe mwakamala ennaku 2 mu mubanize ne Alien tumubanize emyezi 3 ate mumala ate palaso nalabikira ku stage ate yo mutegesa yani badde omu ku bategesa abatali mu katambi naye Haji Keti onfuna bulungi gubo osuubira nti mubye mutaddewo bigenda kukomawa obasigede bulungi so kyekyo kiraga nti mwali ne bali abatulaba balaba nga ffe bali mu katemba ekyokubiri okumanya industry yaffe eri depleted nnyo tetulina formula kwe tutambulira Ragadi ali eri n'olubutolo naye alina sikaza buwe alina byapanga okigera kakati NCF ya Ragadi ega nti palaso ne Alien twayimiriza emyezi 6 ate mu bapromota mugamba tubayimiriza emyezi 3 who is who and what is what you look at something which is mamulete denda so yafu kulabika ngeye abatategeera that means mwe bapromota mwagenda okola bye mukoze nga temusoze kutula na ba sector players abalala federation ye Dikenzo tekimanyiko temujimbo rovinze naye they are also stakeholders because the promoter gotewete gikoteke kabayimbi atabayimba ina ibagwa docket baina docket mwebagwe ya federation kwa kati kusawa nja kugereza ku bitongole ki ngenda kugereza ku kitongole ky'amagye ne kya Uganda police police eina koti yayo ekwa sempise soka mfuna umusirikale wakola enso byasookerawa
mu police court yawe ujukira omugenzi Kirumira we bamutwalanga mu court yawe ya police kyekimu naffe ba promoter eno kakati go promoter oyangu woti atokusalira omuyimbi omusango nga got ambulera yesigo gifuga directly mangu newe nze nakitegeera byali byanfuna bagezako kwagala alien bamuteke mampits zaabwe ne kigaana alien self made Okay. None of you can regulate him.